Omulungi alaba yugana life sana chana ya fengkuza kumukana nti. Ogamba otia obulambu gamba otia mbele achelie yu tupi kutambulia vlungi obaneda. Choino kumanya nti ene programu yabia naku mwamanyi la vichi evigenda maso eri abantu abenja ulo. Abantu baita mumbela mbutufu embi nyonyonyo dane nga gwale tu. Tokola chi tojimanyi ne abulo laba program endo byanna ku bintu bingi byoyiga oyiga nti abantu asokumana na kulamba nga takoze chi talide kya kulya nati nabelanga wali omulala namala enaku satu nga tafunye ku kya kulya tanywedde mazi talide mmere omulala sura wabweru kugamembera nyingi nyinyo abalala tebasoma abana bali waka bamaze ndo za mwaka mulamba takola chi tasoma nenga kwali ku kya lwata ya yana ya nabala chemanyi ntumbelanga mbala bakucha aleyo necho ino kumanya anti program eno etwigiza ebintu bingi nyonyonyo dala omanyengeri okwata mwembera wabuno okubelanga okufuna mtima ogwekisa oso okubelanga oyamba abantu naye akalanga kenja olokali nti omuntu yena eyandia abandi badayagala okola internship nga wasoma nomala okusoma nenga wandia gado okola internship okugeza nga editing camera work wamu ne presenting era nga we gomba okubeera nga okoleko ku Uganda Lifestyle Channel ogenda beera ngaoyita ku 0758848816 ojja kubako yesimu oyogeeno ogwonaabaokoze ki gwonaabaosanzeko ate abeere nga akunyonyola ebisingakaawo so olunaku olwaleero Nisaidi zeno na mungona. Era nga tuino mchala nga mama. Go tugenda kuwagereza ganya na ye. Atubuli rembela ye lieta. Obulamu ye bumuisa butia. Obulamu bumunyigiliza butia. Story ye lieta. Embera mbera ache singo mwenye gabi chibi andi ya gade mwabantu mbele nga mkulachi mumanya wamuno kubela nga mkulachi momo kwa atilako. Sige na barisa esa wenu ntude na ye. Elanga bambi tugenda mubuzako atina ya tunyumize mbelaye edietia. Mkwano jebaleko? Kale nyabo. Namu mjebale. So abatu labo ugenda ba nyonyola amanyago babuli le gwani? Amanyagange? Nize Madina Nabate. Madina Nabate owanga alirawa? Unamungona. So kati abatu labo? Mbandi ya gado kumanya story yo gwenga gwelieta. Kubanga waya gade na ukugeleze ganyako na fotubuli lembele ashijoko lache. Joitamu. Kati ya bantu mbandi ya gado kumanya embele ayo story yelieta wavawa. Gwenga mchala Madina gwani bakuzala. Webebe na wina tugena bela nga tukolache. Tubi manya nesa weno genda tunyumiza kubutobu. Bwali butia mkwana. Nilate bwali bwangunyo. Banze na kulile ukulwe gayaza. Uo mwami yafa. Bamuita mwami yidi sengoba. Na ye yavao taliwa yafa. Na yengo mwami yoyankuza. Ngabante kayo butesi. Kubanga si yali mzade wange. Hatenge chonchizu dendi mkulu. Tisi yali mzade wange. Katuluva nyuma. Mama wange na alwala. Na tuko kufa. Niba mukaka baganda be andage chika chani. Ndoza chaka tuwale miaka angeta anunga bantu temuchika. Okuve mabiga. Na inga nze jina kuli lasi wali wafe. Ono mwami goga ma tatawo ya soko kufa. Mami ogwe yali ya fumbi rao ba yali muntu ya kukuza obukuza. Yali muntu ya nkuza. Chembuza umuina kaka kwa atakolu gana nti oba koja wange oba tata wange mto oba tumuina kwa wadeka kwa ati. Era tugenzo kuno nyeleze nyo nalisi muina hako. Katuo chenja gala utunyumize wavoto okuve woyo mwami ato gendo mikono jamami okubango nyo nyo dengola ganti ate wakuya woyo mwami. Anti baba denga bauliziganya ni mama nzo kubera yo kwange. Kwa uwe ya ntu alirayu bagamba nari wa manyabiri. Kumulembe guwamini. Ngandi mto ye naandika yone yoku mela uwe Kampala kwekulira mirimuji. Kati nzirembe langano yomuami nzengama yi tata wangi. Kupa nkuze guendawa. Ngirayu bambuza tata woyani nga guenjogira. Kusoma kwa ngeko na tata woyani nzengo yoke manyechi. Nga ye mukade nyo. Kati nga bantuba ngambo inzo teo gamantyo yi tata wo. Buwe nkana butu ngule msajia kuta kuta. Nzenga sibi nkwata kubeba manye biyawe. Nzenga manye tata wangu.
era ye yasobola okumpeerako ke yampeererako nasomerako ekisaasi ntuuka mu P7 sente ne ziggwawo ne nkomaawo ne ntandika kuweereza mmere mu mawooteri. Kati kye njagala okubuuza, omukadde oyo yafa yagenda okufa ng'olina emyaka emeka? Ayo akafa yakaweza ndowooza emyaka ng'esatu ng'afudde. Kitegeeza abaddewo. Ok, kati kye kyakujja ew'omukadde oyo yali akulabirira atoddeyo ewa mami? Era saavaawo nabeerawo n'okutuuka okufumbirwa era nga ng'oli gwe ntwalanga ki ye taata wange. Kye twagala okumanya nti yali akuyisa atya ngwe ng'omwana? Ye nga taata teyatuyisanga bubi kubeera yagenda nga nanoonya ekyokulya n'atuleetera. Naye nga ye ate maama gwe twasangawo nga ye tatwetaagira ddala kuba ye yakimanyi nti nno agamaka mwe tuli simu batuzaala naye nga ye akimanyi nti tuli baana baamu. Kati ye ng'atuyisiza ddala bubi nnyo. Mbeera ki gye yasinga okuyisizaamu ddala nga yakugamba londayo ekintu kimu kye yali akukoze nga mu butuufu naawe kyakunyigira ddala n'ogamba maama teyandikikoze? Twegasengera yali maama wange nga yanzaala ekyera teyandikikoze kuba nze nalina omuze ogw'okufuuka ku buliri naye nga maama asobola okufuna ebikubiro kuba nsuubiramu okka temubimanyi. Egomesi baazikutulangako emikono waggulu ne batuweeya essuuka ya wansi kye baayitanga kikubiro nga ze twebikka naye nga maama ono gwe tubeera naye ng'abituggyako n'abiwa kkojja waffe ffe ne tusulangawo ku ttaka ye nga tebimukwatako ebyo kiri nti walidde nga era akugamba kasa tata oyaguze emmere n'olya weebakaawo ffe tubatuma mufuke naye twabeerawo. Kati nze kyembuuza, wasulanga ku ttaka oba ku mufaliso? Ate kati tebyabanga byakakati nti amayumba gajjudde seminti nga bw'ogalaba? Eddanga ennyumba eba ya ttaka oba nga bagiyiwamu enkokoto n'ebeererawo bwekyo. Kati oba ggwe olina obudde ng'ofuna ekkutiya n'otema essubi n'oteeka mu ki? Mu kkutiya ne weebaka era nga tukula aye nga tetubula ng'abaana ba leero bwe bali. Ng'ate omuzadde we osigala omumwa ekitiibwa kubanga nga ggwe omanyi y'embeera eriwa? Yebeere ewaka nga ffe tukitwala nga nsonga nga tubeerawo. So kati ogamba emyaka gyonna gyonna gye wamala taata wo teyakuyisa obubi, maama wo yasinga okukola ki? Yasinga okuyisa obubi. So abatulaba embeera yeeyo, omukyala ono abadde n'omuzadde gwe yali ayita taata yamukuza n'atuuka kkula kuba kati anyonyodde nti akategeera emyaka etaano emabega nti omwami yamukuza ate si yaani si ye taata we. N'akula n'omusajja n'amukuza paka waakuze n'atuuka n'okufumbirwa ng'akyaliwa akyaliwo oyo omwami. Naye ate maama w'omumaka n'abeera ng'akola ki? N'abeera ng'amutuntuza, ekintu ekitali kirungi. Ba step mother siganya oli oba tomuzaala naye ate tekikwalukusa kubeera nga nti omwana oyo okola ki? Omuyisa obubi kuba naye aba muntu nga ggwe, aba mwana nga w'olaba nti naawe bisa ebisinga oba n'omwana wa mu maka. So nnyabo nga tukyagenda mu maaso, onyonyodde nti wavaayo n'ofumbirwa wakoma okusoma P7 kati ebbanga eryo lyonna lyonna lyo wamala nga tonnaba kufumbirwa wali okolawo ki ewaka? Nga ntudde nga tolina ky'okola wadde nga mpeereza nga njija empeererwe ne mpeereza emmere mu wooteri n'enzirayo ewaka ne neebaka. Ng'otaata we akikkiriza ggwe okuva ewaka oba nedda? Era yatuuka esaa n'akikkiriza olw'embeera eyaliwo, otuuka ekiseera nga weetaaga olugoye twatuuka esaa nga weegomba akasikaati, biseera ebyo byali byakusala kaviiri kakaati toba na ssente ng'era ogenda kugenda ku wooteri oweereza emmere ofune naawe zinaasala ki? Enviiri onyirire mu banno. Kye njagala okubuuza, wali mwana muwala, kye nsuubira nti wali muto ddala okubeera ng'okola ki? Oweereza emmere ng'ate ng'okola. Tejjuke okuweereza emmere abasajja baba bangi tebakwatya tebakubonyaabonya nga ggwe? Ate bo bagaana okubonyaabonya ne kisinziira mutima gwo. Mufunamu omu n'ofumbirwa n'ogera n'obeera eyo. Kati mami kye mbuuza, naawe wuwo wamufuna mu wooteri? So kati olwo mwefuna mu bbanga ki? Bye mabega nnyo. Wali olina emyaka emeka? Ndoza 19. Wafumbirirwa?
Katulumbera achi ya vera ungu mazo kufumbira. Yenga ye yali musajja nga yote ngele denga ino busozo kubera nga kulavi ya mna haba na wogendo zara. Selebe yali mtu na yu mvuka. Yana yali taina busozo buli yao. Nela lukubanti nembele yali ye waka. Ngasi nunji gwe ino kwegulia sabuni gwe ino kolachi. Chansobo ziso kufane nga akangende. Ni ngenda nitubela umu kayumba yutuwa yutu pangisa. Hati nisoka nituzala haba na wabidi nebafa. Ah, katatao nenga mba kanzide ye waka. Nga utata nonya, nonya umwana we ya bula. Olo waliwa duka budusi waka. Kati mkuvao nasoka nenga mba tata. Tata nenga mba gendo gambe mama u. Atenga mama ha. Bana nge umu gambi la jana kukuba. Nenga kati kisata tamugambi ye na gana. Zene netambulia nemba vile. Katulubaito soa kusaba tata, nti tata ntuse miyake jifumbe na ndia gade ngende no mlenzi wangu. Na mugamba tata, na ngambo ina gambani, mama wakukirize. Katika mama tu ina uomujita, ubuzi uba buze. Ninga kasanze tata na mugambi yeko, zini ntambula ni muviri. Katulubaito muli mbufumbo. Muza dava na bako zechi, bafude, chiche mazaka. Ata ubuli omu nako, nijie nadda ye wabwe, ngeri jia dia chalu mtota ina mulimu, nangi nesoka nenzira ye waka. Tata ne mubuli abana bafa bichi, nangamba, ngo vado bona abona. Nenzira ye wa tata nesoka nembera yu. Ila nenzira mu nipatikana, nita niko kamulu, kusogolo mubisi, kapanyo, yonga, nita neti kakumutwe ni ntambuza. Kupa analisi ina bana bali bamazo kufa. Katatulu vanyumono wabwa mchalu, nako maweli kuchalewa fena nunya nakulachi. Naba gamba nzanzi azayo mukazi. Olio mwami goba dena ye. Yamala endo ze miaka ngebili mchalu na akoma unanonya. Na gamba kati agenda kutandika kukola. Na tandika kukola nga atunda ngo ye mubutali. Nitu damine tubela na ye, nitu damine tuzala haba. Katoche mbo ze miaka ebili je yamala nga tali ugwenga guwa. Ito ina guwola wa ina. Kata unabikowa. Kwa umbela we wafene, ntula na insilika. Ambela kumili mujangi. Ye mama, tiasua chitegera nti waliwe fumbizako. Unuanzali dadala. Heda ya nunyanga, katibaba nzula nganko miewo. Hate basa nyuka, kubaba malemia kanga bandunya atupa kula chi. Katibaba ndaba. Katibaba waliwe maze miyake mekambu fumbu. Chakajari inga miyake ibili. Nenzila ya teka. Katibaba ndaba basa nyuka. Katibaba chaniza kuno nyeleza bichebi ya kula chi. Baga amekasto mwana wakoze chi. Kwa miunga mula mkua waliwe subio kwa antibanzi tanada. Ninezai waka. So katogena tunyumiza uro mwami ya mazoko mao. Ayagala mchala wako lechi. Amuzei waka kuza zemo kolechi. Ukwezi imba. Checha tuka wao. Tuwali tuwabira unga kola. Ganange wendi na mpa obu senta. Unangi nitandiko kusika. Yutuwa tubira obu nyanja. Mfumbira kwa muogo. Netubira obu etu. Tubadewe miaka. Sinjaga ukubuze, sawe na yomami yochali nae. Ate abana, abana boy na bameka. Abana bi bana. Bona bona ya bazala abana. Kati ye chicha, wansonga chio kubela nganti ya genda, ya tambla na kubila. Mbeira ndoza. Sente za mguwa konga, gina ni ye kweke yona, amala ye miaka angate muli zama, simu na gaja kwa. Na bagamba yali safari no mubuza safari munaizo beramu zo zawezo zota yogera ngata kubulira baganda bange ne bamubuzo bawo wasa yogera tumanye nti abakazi bali bameka bali babiri nayo mukazi akoyo kubona abonira mu nyumba ebintu babisule ebweru bwe mwaina mungo bulungi lungi butu boku atibwanga musenguka ah yenga bwagenda bwati nafuluma kankomewo basi biwedde tali bulira kusimu ne boli jikuba eye jo kuba teriko ekyanyamba nga malwairo ga government nga gabawo. Habana wivalu wala nengenda mulago nembero mwo. Ila ndo uza muna singa no kumanyiro yomwana likado. Ngambela malu waliro, sina nyo sente. Te wali ya kuyamba, oina kulinda mere ya duwa ilo kujanja babana. Wento na isa haba sula bana wangendi na wu. Katulamuna imami chembo za vla bana ngene mbela sinunja. Habami mwine mizeo jono zala mchalo mwana na ino kulachi. Nobedanga umuleka wu. Tumwadebu yambi tokozechi na yatenga abana babo musayi gugo bagenda kula bavemba bafuko muta tutandike nti omwana wenze yakola chi nze kitawe atenga mbutoto asawa kola chi kumulabya kati chembuza ebyo byamalanga ebisa byamalanga gamanti safari obuyambi bwo bwakutuka nkoba nedda
ngate wali buyambi bonna nankera kalerwe olusi obanga ngabo naba denti nyenze nentunda yoba obunyanyo obunga mbutambuza ngenda kalerwe ningula bufaji faji bwemere nemfumbira abana ebisale benyumba je nalimberamu ngeyingiza amazzi era nga bwotusanga kumbere je nalimunga n'abaana bo bato oweko ono nali kukibega bega noba wanika katanda waggulu nojo fumbo obumere obatwali bakoleki naye era saasula abaana bange naguno guliko chembuza abaana bali basoma bali mbanga kibonna kozi kyo ngambe bali bana bonna bali myaka emekemeka ngaba mu baby P1 P2 bwe batyo nga bagubagana ekyanyamba nge kirungi nza banange tubasigalanga ko mu kirasi olusi ngofuna olina kuyamba ko namuwerera yo tamu byakola kusomero bakuzina namuwerera yo tamu byakola kusomero bakusamba mpira namuwereza yo mwaka bwe bito ne batambulirawo kitabu ale ya siri sagamba limesafa yirabu akoma obwato najja bwato nga nyano babu nzano babu za mumcha soma olwazete muri siri yo ogena kulanga bana baga mama tata yaze natubuza ndumbu mucha soma mwamuze muchi tetusoma batu goba ah sina usente swi na fulumanga sina danaweta ebise singa yajanga toli yo nalyo kaduka kajana laba kubana nga bono janawe nabuzabuza nalaba kubana okasamanya nti sawanzi zenadai wakazi natera tomusanga unaiba na bakugamba tato yoziwa yoze na dane mutebe ni yibaka namara na agenda aba wadde ki agambe tayinamu atchembuze sawe no nti wano umwafu wano bade wakajose ngawe na mungona oba yeke nyini mai munawe mwaso ko bear then musenguke na wanji tasokere mu bwaye se bugala ni wa wanji tuze tusenka na ino nzize yonzeka abana bo abana bange kati chemanye banga liiseo okuba mwami yakola ki we yagenda abana abo bali mu banga ki era kugamba ensoma yabwe eryeta ani abaweerera kozi chemanyo gambi omwami takola ki tabawa buyambi teri yetaina sente era omubuuza oba omusanze n'omugana egwe sente zokola ziragawe zitaliweerera ku baana olifuna emikisa mu nsi muno nzibe hato yongera koche nawe no tambula no muvira mbade no ninagenda ga simangenda safari munayi safari zimukoya nanze sizitegera atikonga go omulaba kugamba kugamba ina that potential of okulabirira abana kubanga yinzo kujja no banjo omuntu nga njagala osasuya abana fees nenga naye mbere ajali mutekola ki teyeyagaza yenga yafana nate nakuzina tibulungi tibulungi nakamu sokala tabana mbade nkubuza abana ani abawerera era nze nonyereza indane negayira ku masomero kati nomulalo bamugobye obedda ndi na yao baba amugobye de mitwale ebi ne mugamba kirafu sente sikola ki sizinawo bamugobye de katabu wa secondary ne mugamba sente sizinawo ah nanga mama kangere nchime ya mazeyo wali wadayagala maza agenda ajja kudedda nebu nobuwala je buli kusomera atichenjaga okubuza mukwano nti ebisale bya bibe bili biti abi bine ngeje bikunyigiriza mugwengo omuntu era binyigiriza nyo ebisale abantu abandi agadde okumanya buli mwana sasuya school fees meka kubanga abandi agadde okuyamba asokwelanga nanga mantu abasasuya zinonza tisezonze ya mengenda kola ki ngenda zisasuya soka togena tugamba buli mwana asasuya sente meka ababana kakati era olw'enfuna yange nga bweyimiridde olina okunoonya ekyokulya olina okunoonya fiizi newe musula mba nina okunoonya essomero nga lya sente ki ntono ze naasobola bakati oyo omwana bwe yayita P7 yayita mu second grade ne bayita abaana abaakoze ki abayitidde mu first grade ne second grade ne ngenda ku ssomero ne mbitwalayo ebintu kati ne bangamba nsasuleko emitwalo 14 naye nga bawa emitwalo 36 kati emitwalo 14 bakumwako ne uniform ne sportswear kati ne mutwala awo nga wenja okusobola kubanga mba nsasulako emeka 14 naye era olumu bamugoba nga tuziina n'omuganga agenda wegayirireko oluusi ne ŋŋenda nenegayirirako nga siziina kwajo 14 kwe ku school fees bwezalina okutema ggongo muzadde nze ze bandekera ali mu kisule ali mudde kisulo si kisobola katata abalala
abala basomera waguru na mwona basomera mitwalo 10 10 baba ni mu class omwala akawala kamu kali mu kya 5 kana akadda kono kali mu kya 4 katina yo baby ali so kati abatulaba embera bwetu bweri omchalo na ine naku nyingi nyinyo na nkubadde nzo bom labira wonenge naku jaina mutima bambi mukazi watu nyingi dala kubanga kubera ngesawe no ina abana bana naye ngategwa akola ki gwa babeza ngo chimani tatabwe jaina nga tatabwe tasawa kuba wabuchi buyambi kitasinzo okulumira dala abachana ya mine gakola ki nagamugwa naye omuntu yenna yandibadde ayagala okumuyamba kozi kyemmanyi bintu bingi nnyo ddala byakola ki bye yeetaaga abaana basoma naye era kyemmanyi baba beetaaga requirements bintu bingi nnyo bakola ki bye beetaaga so mami ogenda tubuulira bintu ki byewandyagadde abantu babeera nga bakola ki bakuyamba ggwe ng'omuntu ebintu byandisoose okunnyamba aw'okusula school fees oyo ekyokulya nkyayinza okutetenkanya ngera bonsanze ne tulya nayo okusoma kuba kati nsuubira okuba nti senga mba siina mu buyambi bwonna omulenzi bw'aba agezezzaako n'alwana n'atuuka mu siniyafo siina ndala zennyongerako kuba siina sente n'abaana abalala bakola ki beetaaga okusomako kubeera omwana n'oli omulenzi omugamba genda ke wa taata olabo baayina ku sente n'agendayo namugamba asirafugira ogende nze ngenda siina mu sente n'omuga atakwadde wadde n'omutwalo n'ogw'okulya n'akugamba maama biri biveeko kangende nawo banaayitawo ku geeti kiraba naye ng'ate omwana omulaba akuzeemu naye omwana watuukira okugamba maama biveeko taata muveeko kiraba naye ng'abantu bampanga ku magezi mukwate bamusibe biki neŋŋamba tuli musiba pakadi kubeera ye taata w'abaana takyavaawo kiraba nembaga mumuleke kirabika sente za mubula obuzi kampitenkanye embeera kyekyo kyendina kwezigasinga okwetaaga ate rent babasaba sente mmeka wano bwana ennyumba mbadde nkyasasula ya sente ntono 6,000 abadde ngazi osobola oziwa oba webituuka ne bigaana byonna mbaamu emwezi webituuka ne bigaana nga zonna toziraba kati ate oluusi n'ogamba oluusi n'okubirako ku bantu bo ayina munagamba kankuweerezeyo ebiri ate oluusi n'akuweereza ebiri ng'omwana baamugobye era lazima tojaziwa ku nnyumba ng'ate omwana wagenda kukola bibuuzo kuba nanyigirizibwa nnyo ng'omwana oyo akola eky'omusanvu nanyigirizibwa nnyo naye nga siina kyakkola kubanga omwana yajuliza mu ssomero ddala naye ate yasomera mu ssomero ki ddala kati eri ne mmuzzaayo ng'agenda kukola bukozi ki bibuuzo lwa mbeera ya ssente kuba n'essaawa ya leero era ebibuuzo bye ebya P7 tebivangayo kuba siina ssente bamanja 200 nisigayina era ku ssomero sigendangayo kuba kye mmanyi nti ku ssomero eri bonna bakola siniyafo bajja kubimbuuza ebyo ebintu n'era nze bwe nagenda ku ssomero eri bambuuza ne mbagamba munaye nadde sibimanyi naye bannange banyigidde ku ssimu ne batulaga bye yakoze ki eri mu UNEBU bye yafuna era omukazi ne tumulaga owa siniya n'amugamba yingira osome bannange embeera yeeyo mbeera ekaabya naye ate munnange tewali kyakola ki tewali kyakola omwana we bambi mbeera ekwasa ennaku tewali kyakola naye bannange abayamba muyambe abalina ku buyambi abantu abali wabweru abali wabweru sente muziina bambi mukole kimera nga muyamba abantu bano mungu asobola okubeera ng'akola ki mungu abaddizeewo naye ng'abasajja bannanga basajja kiki ekikuzaaza abaana b'otagenda kusobola kukola ki kuweerera mukazi gwogwo obonyaabonya mukazi naye ate kintu ekitali kirungi kubanga ono maama w'abaana b'osanye naye omulabirire mami kyembuuza gwengagwenga omuntu kyemanyiza singa obeera ne bizinesi gyewandyagadde okubeera ng'okola oba bizinesi kati kwolinawo ka bizinesi akatono kati wandyagadde bakwongereremu ku ssente bafune kye bakunoonyezaawo ekirala bizinesi yange yo nga yo njagala gye nnina kuba bizinesi eyo kiginjagaza endabiriridde abaana tosobola kusula njala emmere ne bweba efisse ku ssowaani bw'etyo ng'omwana wo ali njala tosobola giyiwayo omuza wali bbali n'omugamba munnange embeera ekoze ki egaanyi akaceera akudda wali wabbali okakole ki okali enanyweraku amazina na kati bakomye okusaawa 7 ekyo sijja sikulimba jo baakoma okulya saawa bwe ziti
Emmere nadde sina ssente. Kati wazisa musanvu n'ambuuza maama ngenda kulyaki ne mugamba waliwo muwogo naye nga yafiseewo ku kyenkya. N'anywa n'alya muwogo ne mwako ne ku butabu ono n'addayo okusomera era gy'ali kusomera. Olw'okuba nti omwana aba amanyi embeera eri ewaka takitwala nga ki kuba aba amanyi ali ku maama maama tasobola kumulekera n'akola ki kyekintu kye gambye nze sisuulanga ku baana bange buli we ndaga abaana bange embeera nabo oba tulina ekyokulya oba tetulina mbeera nabo sibalekerera kuba amanyi ne bwe nabalekera tata bwe tajja bayamba kati nze kanneerwaneko ndabe nga bakula. So bananga batulaba mukyala yoyo abannyonnyodde embeera ye bambi embeera gy'ayise mu musajja asinze okubeera nga amukosa obulamu kuba nga ye ng'omuntu eyakulira waali tewalina bizibu naye mwami yasinze okubeera nga amuleetera bino byonna byonna ne mami kye njagala okubuuza kati baba famire yo oba eri gy'abeere wa daddiwo oli eyasooka bo nga bo baali tebakuwa buyambi nga kati ate ewa famire eri tokyayinza kuddayo oba obazimbirira engeri gye wafuna ki ekikaakyo kiraba kati ate neeno gye wagenda abantu baakakuyiga naye gwe biddakiiko n'oba ogenda munnange taata kino tekiriiwo munnange taata n'agamba maama omwana bwe nagenda okumuno ate naleeta bizibu waka ebimu n'osirika n'ogamba wayikanto oba ate naakola ki kuba abaana siye bakuzaalamu ate nze yandibadde atwalira taata ekyokulya ate nze ngeri watata mugaye mpa ssente nedda ekyo ne nkireka. Tata wakwagala bulungi nnyonyonyo era ye taata n'olumu ajjawo n'atulabako oba ayinayo ekikolo kya muwogo n'akiteeka mu kutiya n'abaleetera ye tematema abaana balye bw'atyo kuba naye mukadde era tayina naye ng'ali nnya n'ajja e Kampala n'andabako n'agenda. Kati bannange ebyo ebigambo bya mukyala ono byatunnyonnyodde ye embeera gy'akola ki gy'ayitamu naye ng'okwagala okujjukiza nti omuntu yenna eyandyagadde okukola internship nkujjukiza nti ogenda kuyita ku 0750 14 88 16 osobola okubeera nga okola internship yo awantu awalungi awesigga awali abantu abagenda okubeera nga bakusomesa buli kyewandyagadde okubeera ng'okola ki ng'omanya naye ng'okudda ku program bambi omukyala ono annyonnyodde ebintu bingi mufunemu ekyokuyiga naddala abaana abawala mufunemu ekyokuyiga genda n'omuntu naye nga naye mutuufu muli weekakasa nti agenda kukola ki agenda kulabira kubanga abasajja beekyusa abasajja beekyusa kyenyinza okugamba tugenda kubeera nga tuddamu twogera n'omukyala ono era tubuulire ebigambo ebyandibadde yagala tugambe ebisembayo ate tubeere nga tuwunzika program tulinda olunaku olulala. Mbeebaza nnyo okujja okunkyalirako wano kubanga embeera gye ndimu yo si nnungi naye nsaba abannyamba bannyambe ku kigambo kya school fees nange abaana bange basomeko bagendeko ewalala ewala school fees aw'okusula n'ebyokusula era tetuli bulungi neeyanziza nnyo bannyabo neeyanzeeko okundeetako ku pulogulaamu eno. Mukwano waabwe Alexima ndoza byonna byonna mubiwulidde abasobola okuyamba nkiddamu nti ogenda kuyita ku 0750 14 88 16 oyo yenna ayina obuyambi okugeza nga ayina emifaliso ayina ebikopo ayina emmere ayina essente enkalu ng'osobola okubeera ng'okola ki owerayo bano abaana school fees byonna byonna tubyaniriza tewali kyotaaniriza ne bakkiremu eyasukaali ffe tetukirinaako buzibu tujja kujja tugikime ate omukyalo n'asobola okubeera ng'akola ki ng'atambuza obulamu bwe mubadde bala balungi era mwebale kubeera nga muwekuumira nnyo ku Ugandan Lifestyle Channel mbeebaza nnyo naye njagala mbasiibule essaawa eno nti mbeere bulungi mwerabane nga seerabidde nkwano mwana mulenzi Wycliffe ku kamera gwe nsobodde okubeera naye naye nange nze mbabazijja Ohara mbeere bulungi mweraba.